Omulabi waffe omulungi, nkwaniriza nnyo mu kanyomero kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Wabaddewo okukendeera mu nkuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Era bwe tutunulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa, bitulaga nga omukuubo gw'enkuba gwongedde okuseeseetuka nga gudda mu bukiikaddyo bwa ssemazinga wa Africa, ekireeseewo enkuba okukendeera mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Mu biseera eby'okumakya mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe, mu Masaka ne Kampala tusuubirayo oluwandaggirize. Olwo ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira nti nno akasana kajja kukera kwaka. Mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe mu Mbarara, Kabale, Masindi tusuubira nti nno akasana kajja kukeera kwaka. Ate yo mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira ebitundu ebyo Jinja ne Tororo okubeerayo ku nkuba so nga ate mu Soroti tusuubira nti nno akasana kajja kukeera kwaka. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubira omusana okukeera okwaka mu bitundu bye ebisinga obungi. Olwo nno mu bitundu ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe mu biseera eby'olweggulo tusuubira nti nno embeera eno ejja kukyukira ddala era nga tusuubirayo enkuba okutonnya mu bitundu ebimu kyokka nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 28 mu kitundu ekyo eky'e Nakasongola. Ate mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira ebbugumu erya waggulu okutuuka ku degrees 29 mu kitundu ekyo eky'e Masindi so nga ate tusuubira n'enkuba okutonnya mu bitundu ebimu nga Kasese, Mbarara. Olwo ebbugumu erya wansi mu Kabale tulisuubira okutuuka ku degrees 23. Bwe tweyongerayo mu bitundu ebimu ebiri mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe, tusuubira nti akasana kajja kwaka mu bitundu ebyo nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 30 mu kitundu ekyo eky'e Soroti. So nga ate yo mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubira omusana okwaka mu bitundu ebisinga obungi nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka mu degrees 31 mu Kotido ne Moroto. Olwo nno bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri emitala w'amayanja, ebibuga nga London, tusuubira obunnyogovu nga bwa maanyi. So nga ate yo mu Dubai tusuubira omusana okwakira ddala nga n'ebbugumu erya waggulu lijja kutuuka ku degrees 29. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde n'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Michael.